Tamwezi weeyolekera obufumbo bw'enkeera yeetera okubejjereza buli kimu kyonna ekiba ekigituukako nti singa kale neerondera bino tebyandibaddewo. Batayinze battindira bba amaga Kaddu Aligeya Nkoona tuli mwakutemyako leero era ng'akutuusiddwako mukadde waffe omulungamya w'emikolo ono nno bamuyita Kaddu mukazi Simon Peter. Naawe okyayinza okubeera omu ku abo abayinza otutuusaako akutemyako ng'oyita ku nnamba yange eyo gy'olengera. Kaddu mukazi Simon Peter akugamba nti oyina mikolo gya kwanjula, oyina mikolo gya kuzza muzigo, oyina oli mu bwetaavu ebyuma ebitoonooneke ku mikolo gyo, akugamba mwekwate. Ayina abaana abazinagana akaffe ag'ekinnansi ngamba amaganda ne bagatyaba nga badda eri nga bwe bagira, so si bali bali abagatyaba nga bwe badda wansi ate ne bayimuka, n'awanika okugula ate n'akuba 180. N'olwekyo akugamba mukubire ku 0752 85 83 0752 85 83. Akugamba nti bw'onaamwekwata buli kimu kigenda kutambula terere nga nnyindo ya nte eriira mu maggwa ate neebulwako enkwagulo yonna gwe wali ogirabye. Tuli mu kamasu, ekyakatuumya akamasu lwakumasuka kabadde kamasuse. Kaakati kano olw'okuba baakatega bakwate emmese kyebava bakatuuma akamasu, akamasuka oba akamasu. Kati kino ke bakwatirangako bakwatirangako emmese ne baguyita ogumese, ogumesula oba emmesuzi nga liva mu kumasula akantu kano ako ogumesu ogumasudde akantu kano ke babadde bateze. Kati kuno kino kyakulya wali yagamba bwe buzi batega akamasu ne kumakya katobe ekiro n'atega ka mitwe emeka. Bannange basobo ne bannyabo, emmese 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 waliwo yagamba emmese za wano zitumalidde ebintu. Kaakati bwe tunnyonnyola emmese nkunnyonnyodde ne nkugamba kiva mu kikolwa ky'okumasuka. Ekigambo akamasu kiwa amakulu okumanya nti Oluganda lugaggawadde obukodyo omukyala bw'akola okulemesa omusajja oba okukema omusajja oba amusikirize nako kamasu. Obumasu bwayiyizibwa luvannyuma nnyo ng'emmese zeeyongedde okuba empitirivu. Emmese zino ze zireeta obulwadde bwa kawumpuli, Abaganda baakimanya mangu. Tulina olugero, zziga lya mmese lijjira kamasu, zziga lya mmese. Abantu abasinga bejjusa nga bamaze okugwa mu mitawaana. Emmese esooka olugwa wano bweti ne bagikwata ne bagikwata osanga ekaaba. Zziga lya mmese lijjira kamasu. Tuleme kola bintu ebigenda okutuleetera okwejjusa naye ng'olwedde nga kyenkana baatukutte. Munansonyiwa. Omubbi mmese teggwa birungi. Emmese eno gy'olaba eba n'ebirungi bingi, ogisanga ekinya ky'emmese tukiyita ekkubo ly'emmese tuliyita omukwesisi, naye ekinya mwebeera tukayita akaleero obuliri bwayo, osangamu ebintu biyitirivu. Bajjajjaffe kyebava bagamba nti tebifaanana abifuna singa emmese eyambala nveera. Mu kinya ky'emmese nga mubeeramu ebiveera, ebipapula eby'abaana byonna ebitwala. Waliwo n'olugero olwo lugamba nti ettuufu liri wala, akatale k'emmese kali Busoga. Nja kunnyonnyola akatale ako mu kitundu ekyokubiri. Amamese amangi tegeesimira bunnya nga tekuli agikulembera oba enjangwa. Enjangwa y'eba ekulembera emmese newankubadde ekigambo ekyo kitegeeza omuyaayu, kapa nga muyaayu. N'olwekyo nti abantu abasinga obungi tebalina kye bayinza kukola bwe baba nga tebalina muntu abakulembeddemu n'abanga yabategeerera nga bwe mutera okwogera ennaku zino. Ogw'okulya naye guno tugira tugulindako. Omukazi mmese ne bwekulira mu nju ebba eri abantu nga bazibu. Omukazi ono akulira awaka wakawasa kaana kato, bubeere bukyali bwakakulumbala kalippa. Laba bwe mumala okukola afunye ku mabeere amanene, muzadde abaana, tandika Buli bw'okomawo ekiro tandika okebera omusajja oba alina mu mmeka. N'olwekyo omukazi mmese ne bwekulira mu nju ebba eri abantu olunsi abatubba nga baawaka ye byemmese. Kale bannange ebyemmese biyinza obutagwa matenda, naye singa osanga emmese singa emmese osanga oba obadde otambula n'osanga oba n'okebera mu ngoye zo ng'eridde engoye kyokka nga zitukula nga njoze, eba ebikka waliwo omutawaana ogugenda okujja. Omuntu okuba ng'atambula ate emmese n'emudda mu maaso eba eranga ekinajja, bwedda ku mukono ogwa ddyo olwo nga gy'okyala onaalyayo, naye bwedda ku kkono nga tojja kulyayo bugenyi. Kale bataayi bino nange mbyetegudde kubanga ntegedde nti zziga ly'akamasu lya mmese lijjira kuno bwe riti. Kale sijja kuba nduga butanyuka, wabula kambagambe nti baffe empologoma ya Buganda ate awangaali.